baganda bange banyinaze eddiini emanyiddwa okuva eri omulezi waffe Allah eyakutonda gyamanyite eno buno bwe bunfu mwoteekwa okutambulira si ddiini ndala yonna bali yagamba nti busiraamu linalitukewa Allah we nga yategeera obusiraamu bwamujjira n'abumanya n'abunoonya obusiraamu kye ki busiraamu butegeeza ki busiraamu ateekwa kweyisa atya n'awangaala ng'anoonya busiraamu kyazuula nti obusiraamu bukyewaza naye ng'akyewala faqad faaza fawzan aziima ajja kuba yeesiimye olw'essiimu olw'ekika ekya waggulu omuntu yenna n'awangaala mu nsi Allah n'atuuka okukujjulula n'otuuka ewa Allah ng'obadde okimanyi nti Allah ali omu n'enzikirizayo obusiraamu n'omubaka we yakujjira Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yagamba nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallama yagamba ti man maata wahuwa yaalamu annahu la ilaha illa Allah oyo yenna alidde eri omulezi we Allah alifa ng'abadde akimanyi nti teri asinzibwa mu butuufu okujjako Allah dakhala aljanna agenda kuyingira ki tusaba Allah atuwejja naye banange buli azaamaanya bunene eri yenna omukozi w'emirimu n'ebyokola nga tofuddeeyo oba gw'obikolera abisiima oba tabikola ki oba tabisiima tera okkuba ekyokulabirako nze mpomerwa nnyo enseenene oba nammwe simanyi Allah yasinga okumanya naye okumpeereza olusaniya lw'enseenene nga bannumamu enseenene ssatu zonna zirumira zigoba zireese lunga ti zaayo tompa nsenenezo era oli waleeta akabatu k'enseenene kamu ng'enseenene ezo tezirimu yadde akalumira o mu butuufu nzira n'empoomerwa wakadhalika n'omuceeri bundeetera akabega kakaceeri n'enkalyako nga mu butuufu kampoomera nsobola n'okuwalirizibwa okusabaako okubiri nati ne bwoleeta olusaniya lwa piraawo nga luliko ebiyungula by'ennyama wallahi n'ennuma nga mulumira era ndyako entonji emusiraki nogiwanda wali mwana wattu n'embeera nga mpummula wakadhalika ne Allah waffe ayagala nnyo okulongoosa enkola yaffe ey'emirimu okusaala kwanaasaala yenna oteekeddwa okwetegereza by'osaala byebyo Allah by'ayagala obisaala nga Allah bw'abyagala assalaamu aleikum okusiiba kwanaasiiba oteekeddwa okwetegereza by'osiiba byebyo Allah wo by'ayagala subhanallah kyayingidde gye tuli ene waffe mu bufumbo era mu bufumbo la ilaha illa Allah buli omu awasanga bw'ayagala osanga musajja mukulu nga alina abakyala babiri naye nga abakyala abo balina abaana be basooka okuzaala nga baabwe babiri n'omubuuza nti tibano omukaaga bano be bawoowe bali ababiri nali nkyamwetegereza abange ebyo Allah by'ayagala abaami okusooka okuloza ku munno gw'otebeezebwa okuwaamu amahala ekyo Allah kyayagala tuddeyo twetegereze twebuuze biki Allah waffe by'atwagalamu wallahi nagezaako okwebuuza Allah by'atwagalamu nga bitono nnyo ku ffe betwetaaga mu Allah kyoba tuli balyazaamaanya nnyo obutafaayo kulongoosa wa Allah waffe ebitini by'atwagalamu tuli bagayaavu nnyo nga ffe betumwagalamu byonna Allah abitukolera